Ngawe twagambye twatandikidde tuli wano mu kirombe era ng'abantu bazedda okutubulya biki ebasomooza oba babikwatako babikoleko oba oliawo biterere seba amanyago ngenda kukwatira se amanyago na biki ebasomooza amanya gange bampita Obogoya Dickson ebinnuma ebintu byeyongedde ebbeeyi naye ssente tezeeyongera n'omusaala gw'ebintu by'okoze tegweyongera kati simanyiwa gye tulaga kubanga kati nze ndi wakagaali bw'oba wali ovuga ettooke ng'olitwalira 10 lukyali 10 naye ebbeeyi gy'ogulako ebintu ate igenda yeeyongera buli lunaku tetumanyiwa gye tulaga so twagala gavumenti eno etuyambeko amanya gange yenze muzukulu wa Kaguta Salongo Dinano Museveni owerezira yakamala emyaka etaano nga asaba pulezidenti Museveni emmotoka naye tanagimuwa nze omulimu gwange mvuga takisi mvugira mu tawuni kali nja kwogera ku bintu bibiri boda boda ne takisi tusaba pulezidenti Museveni atukyusizeemu kubanga bakwata bubi boda boda juzi nali ntomedo wa boda boda bana abapolisi abatali ba trafiki yajja n'agwa mu kkubo akwata ba boda boda weso musabaze katamba atomere so nsaba pulezidenti Museveni atugirewo abakwata boda boda mu kibuga nga si ba trafiki ekyokubiri pulezidenti Museveni ugeta ata waffe takisi zona zirina ebipapula naye tukusaba otusonye ebipapula byonna ebitubanjibwa kubanga ba trafiki batumazeeko emirembe ekigenda n'okwononera obulubira 2 tusonyiwe ebipapula byonna ebibanjibwa ku takisi atugambe nti muzeeyi ibeerawo nze muzukulu wa Kaguta Salongo Dinano Museveni oweruzira atali musibe ebali abantu mu kirombe kye kibasomoza ze kinsomoza amanya gange bampita mu gabani Ronald ekitu somoza afenge abe abo mu kirombe kintu kimu bana bya bufuzi be batuli yako esete za fe nyinge ngabano nyo bululu na ate batu dizafa abeno aberuzira ekirombe tubagamba mwa abantu nonya ko bululu mutu yambe nafe no tuli bubi yensonga yange sebo bichei basomoza mu abantu bomukirombe amanya na dobozo mulongo kato George William ebisinga tusomoza fenga abasubuzi misoro kwanga ebyamaguzi byetwasubulanga edda tufuna ko ngano su 10 kati tufuna ko nusu kya bitano ne tusiga tusasoma musoro mungi atenga revenue weja ebeyagala ko ifi so government etukole kye tukwatira muko sema amanya ko bichei basomoza mu abantu bomukirombe sebo ebitusomoza fa abamukira amanya gange nze kimba fulujensi yo ebitusomoze nnyo fa abo mu kirombe mbeera ya kasasiro edda ebimotoka bya kasasiro byajjanga ebya KCCA nga biyoola kasasiro nga bimujja abantu ne kati essaawa zino abantu abamu kasasiro bamuteeka mu mwala tebalinawe bamusa ate kati ebimotoka ebirala bye baateekawo bibasoloozaamu ssente ate nga bawa omusolo kituufu kasasiro alina obuzibu mu kirombe nze nnina obuzibu amazzi amazzi angide mwana ko nze mbeera yo manyata naye amazzi namala nayingidawo kati oba tugenda kukola tutya amazzi angiddemu nnyo mu nnyumba amazzi gatusula ku mazzi masanyalazi mwamala sawa yona ekitusomoza biri bintu nga bisatu ekyokubira amazzi gafuusa amazzi kati amatawa gafuusa amata oli wantu wona mazzi meereere ekyokubiri nguudo gavumenti ejjesa esale enguudo bannange enguudo binya byereere ekyokusatu eddwaliro tekyali muddaga juzi nagenda mu ddwaliro lya gavumenti nga ndwadde ndi bubi nakeera saawa emu nenvayo saawa nga 8 naye enkomerero bangamba teri ddagala wadde n'akamu so gavumenti tusabaga Museveni waffe ateekemu ssente mu maddwaliro tuli bubi bikyai basomoza mu abo mu kirombe salaamu alaikum warahmatullah amanya gange nasubuga jjaliya ebitusomoza nga fe ab'omu kirombe banayo enguudo amalwaliro n'amasomero abaana amalwaliro tegali mu ddagala bannaye tusaba mukulembeza fe pulezidenti Museveni bananga amalwaliro genda okutuuka mu Maxon Bay nga temuli mu ddagala n'otuuka n'ogamba nebakukuula linnyo nebatandika okubuzaabuza olina okuwayoko kasente ate nga batugamba bya bwereere n'onaika okubeera nga okola ki taata amanya bampita ojokbone aka DJ Assassin
256 kati ekisinga okunsomeza egundi amafuta bagongeza amafuta bagongeza chovoya na baboda babali eri tebalina ebisale babyongeza tetusobola kutambula kuveno neri amafuta bagongeza sebo bechera someza abantu omuchi leyanza sebo erinyanze kakoza Moses enyanze kakoza Moses ngabira nozira mukirombe ekisinga okunsomoza kiri kunema ejjana egamba abantu nti bali munema ne bagobawo aneteka wabagagga ekyokubiri teina boundary nga national road reserve weraga nti wano wetuyita bozimba obozimbe mu timu boundary za national road reserve so esembayo sebe kankwati esembayo enze ensustula kasasiro wange ku mutwe naye nesanga abantu ne bama mu nkubo ochegede ne bama ne bakwata kasasiro mutwala wa ochegede ne mane tweza tweyanze ke olwaka yetugera usuko mu kanyuno ka faka yogera nafe abantu beruzi abandi nyo tujja koma mu rundo mu kanyuno ka faka yogera nafe boss zero montabale